Olunaku lwajjo Palamenti etaba amawanga ga Bulaaya yatudde ng'ensonga enkulu zaabadde ensonga ssatu omuli embeera ey'ebyobufuzi n'okulinnya eddembe ly'obuntu mu nnyaffe Uganda, ensonga z'e Rwanda n'ensonga z'eggwanga erya Kazakhstan. Okusinza ku Palamenti yatunuulidde ebyobufuzi bya nnyaffe Uganda ne bategeeza nga bwe bitatambudde bulungi nga okulonda okwaliwo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa January omwaka 2021 bwe kutaatambula bulungi era tekwali mu mazima na bwenkanya era abateesiteesi tebagoberera mateeka gonna. You're met with violence and terror by your own government forces who are supposed to protect you. People are shot, arrested, opposition leaders are under house arrest, and worse. Do you trust the government the next day after such elections? Does the world trust that government the next day after such elections? We need to stop talking in riddles and agree on the fact that the 14th January election in Uganda ran against any policy of a free, safe and equal election. Banera bavumiridde enkozesa y'amaanyi ey'ebitongole ebyokwerinda omuli ekitongole kya poliisi n'ebitongole ebirala mu kadde k'okulonda ssaako n'oluvannyuma lw'okulonda. Bano bagamba nti ebitongole bino ebyokwerinda byeyingiza mu nsonga z'ebyobufuzi mu nnyaffe Uganda. Bano baatuuse kukkiriziganya omuli okuvumirira ebikolwa ebitagoberera mateeka si kye kyokka wabula n'okutyobola eddembe ly'obuntu ssaako n'okulumba yafeesi z'ebibiina by'obufuzi ebiwabula gavumenti. This is absolutely unacceptable and runs counter to democratic principles. Once again, we must not sit by and close our eyes when citizens of a state are deprived of their fundamental rights and call for help from us. They're asking for external help and indeed our support, and we have to proffer that support. Free and fair elections, just as the rights of freedom of expression, freedom of the press, are prerequisites for sustainable development. Nevertheless, we would like to congratulate the Ugandan people. Bano era bategeezezza kikola kibi nnyo eri gavumenti kyekola ku bibiina by'obwannakyewa ebiddukanya emirimu gyabyo mu nnyaffe Uganda. Bano baavuddeyo ne bategeeza nga abantu bonna abaakwatibwa olw'ensonga z'ebyobufuzi basaanidde okubeera nga bayimbulwa olw'ensonga nti ekyokubakwata kirinnyira eddembe ly'obuntu ssaako n'obuwaayiro obulala obukontana ne ssemateeka afuga ensi yonna. Bano era baamaliza nga bakkiriziganyiza nti envumbo ezaateekeddwa ku bantu ng'obuntu awamu n'ebitongole ebyenjawulo olw'okulinnyirira eddembe ly'obuntu ziteekeddwa okuteekebwa mu nkola awamu n'okugobererwa. He managed to fool everyone, global leaders, international organizations, even the European Union. What happened in Uganda before the elections is unthinkable in any country that we call democratic. Blocking access to the internet and social media prior to the election day is unacceptable. It leaves people in the darkness of disinformation. Bobi Wine, Uganda's opposition leader who conducted peaceful protests in order to condemn that the poll was rigged, has been put under house arrest for several days. Neither media nor party officials were allowed to access his home. Is that a fair chance? Is that a fair fighting chance? Abaka 632 bye bakkiriziganyiza n'ebyasaliddwawo ate abaka 15 ne bawakanya ebyabaddemu abaka 48 bo tebeetabye mu lutuula luno. Kigongo kulwa Channel 44 Oleguro.